Ssipiika yafunye okutiisibwatiisibwa okuva ku ludda oluvuganya. Ababaka bano baleke baddeyo munda. Tutandikira awo. Webale nnyo, webalire ddala. Nze ndowooza Ssipiika teyafunye kutiisibwatiisibwa. Naye yagenze okulaba naye nga gy'alaga agenda kutomera. Nga ye. Kuba mukulu Ali, Uganda yaffe we yatuuka, abantu bagwese essuubi ey'okuba nti beeyongerayo owantu wonna nga tebalina bantu babasindise. Era abantu abasinga boolaba mu bifo ebisinga bayina ba godfathers, betuyita ba godfathers. Kati we twatuuka saawa eno, buli omu akola kulaba nsanyusizza ntya godfather mu kintu kye ndi kukola. Obuweereza nsobole okusiimibwa ate. Obuweereza bwafuuse bwa muntu, si bw'abantu. Exactly, bwe kitwe kiri. Kuba kati yagenze ebyo byonna bye yabadde akola, yagenze okulaba nga kituufu tali ku mateeka, kuba talina tteeka ligaana muntu yenna agenda mu kakiiko. Mubaka wa Paalamenti, kuba era mubaka wa Paalamenti. Yes. Ne budget gye mulaba nga bagiyisa mu Paalamenti. Yes. Esookera mu bukiiko. Nebajigayamu nejja kufulo uyo mubaka yenna yagala okuluguddo okuluyisa agenda mu kakiiko tasobola kujja mu plenary. So kati buli lwojja mu mbeera ey'omuntu gw'oyita dictator ng'ozannya ebyobufuzi ebyo n'ogamba plenary tetujja kujja naye mu kukiiko mujja kujja, omulimu omukulu gye gugenda ate ng'okimanyi nti ne bw'otagenda mu plenary era akusinga ababaka, asigaza ababaka be 13 era plenary n'etambula. Kati oba weeku naye obukiiko oba buyimiridde. Yes. Pulinale yinza obutaba na mulimu gonna. Kati awo kye kintu ekibadde kigenda okuba kubisa omupiira gwabaddemu. Bugenda ku report gye baasomye yesterday. Eyaleeteddwa eyabadde eremeseza bannaffe ebweru. Exactly. Yes. Si gye badde babanja? Gye babadde babanja. Mwe ab'oludda oluvuganya si ye report gye mbadde mbanja? Report yazze. Aha, gera maso. Lali opposition yagambye ajja gikomentinga ku olw'okubiri olujja. Eh. Naye bw'otunuulira page gundi report eyo ya page nga 17. Oye na eyasobola okusoma page, I mean report. Yeah. Eya mukyala wangadya. Eh. No soma report. Eya Jeno Muhozi David yazo okusoma. Yes, minister. Ogenda okulaba nti enjawulo ntono nnyo bakoze copy and paste. Koga anti yaluddewo okujja obudde bwadde bumukuttemu oba mwecho. Kyenjagadde okuleeta munti bannaffe ab'opposition bamaze omwezi mulamba wabweru wa Paalamenti nga balina kye babanja, nga babanja report. Yes. Eze naye nga eze yakweggyako omwezi omulamba gwe bamaze ebweru waliwo etteeka eriyise era buli omu lyagenda okwejjusa ery'okuwa sinoka obuyinza okubanga ye supplying amafuta lekanaawe lye bamaze ebweru yonna buli lw'oba okubiriza olukiiko butereevu oba lutuddeko ba NRM oba DP oba FDC oba ki olina kubeera impartial. Wekakutwala mu rules of procedure eza 11th Parliament rule 77 erambika bulungi Ssipiika wa Parliament taina ku participatinga mu debate yonna. Yes. Era omukulu kyabadde agamba kooti kusimanya ebyamafuta biki biki byandiyise wetubanga tulina presiding officer ali biased whether Mpuuga ne ttiimu yemwe bali mu Paalamenti nibo era tebaliimu era ngaye mwalaba embeera eyaliwo kutogikwatako ensonga eri ku basiraamu abattibwa enkya n'eggulo ensonga eri ku actual land customary land eri mu kuwambibwa ensonga eri ku bantu ba civilian abagezesebwa mu kkooti ez'amagye ate nga wetulina abatujji be tulaba be bali mu kugezesebwa mu kkooti za magistrate ez'ennakawa kaakati omuntu atasitaninga kuvaliyo eyo. Yes. Weebuuza emmere gy'alyoga ne kujiwa baana bo bwe nali mu kyomukaaga P6 nali mmanyi buli ayina ekiwala ate ategeera kati bwe naddayo ewaffe ne ŋŋamba maama abasajja bano batalina nviiri waneeno baba bategeera n'ensala enviiri nenagenda okulaba ate abaali baddako nga nabo tebategeera nensaba Katonda enviiri zikulewera enviiri zange era guli eyo wamu era kooti y'abantu yesalawo bino by'olaba yebisalawo Mpuuga abantu fe abamutuma badde mmanyiye ye kati bwabanga tolaba nga n'okwetegereza tewetegereza ng'olinga akawunde yo tosobola kubiraba yazajja Ssipiika yesebo
era President Museveni akyafuga kikumi ku kinaakyo. Ate lwaki? Bw'otunuulira engalabi evudde wano. Si ngalabi. Nabaganya okwewewula. Si kwewewula. Kale yange eyange engalabi. Engalabi yange kale. Si kivumo. Si kivumo. Gamba. Bw'otunuulira. Honorable Viana avudde wano. Kale. Oyagala. Kyebamuyita. Si kye njagala bwe kiri. Ekyo kitegeeza era bw'omulaba wano. Myaka abiri gyalimu. Naga nti ate ow'ekiwalaata ow'ekiwalaata. Naye ow'ekiwalaata yabafuga sawa za leero. Ssipiika ate bano be beegayiridde okudda. Laba bano biki byogera? Hakuba okinga Yesu anki olaba nti bw'obanga obadde ogenda ku visa n'oloota ng'ente yeekukooneramu sitampu. Ku visa. Ogenda kusaba visa e Canada. Honorable Shamim Nassari. Ogenda okuloota ng'ente n'amayembe ekoona mu sitampu. Ng'ate bw'edduka bw'eyeekweka mu kisenge. Oloba togifune. Anti ekitegeeza nti sitaani atuli wano kakati ffe twerabidde nti waliwo omulaba atubonyaabonya. Tuganya okudda eri Katonda. Tuganya okusaba. Bw'ogenda okugambako abagu nti kakati ntigufa abakadde aligamba kimbawo okuwa obujulizi. Bumpe. Tuyira omusomesa waffe ndowooza ddala mwaka gwa kuna mateeka yatugambanga nti munnamateeka yenna kubanga Ssipiika munnamateeka yes. Bw'ataputa amateeka kifuula nnenge ne bw'aba mweru tabeera mwerufu kakati Rita Nabukenya taliiyo ffe twagamba Rita Nabukenya naye nabe General David Muhoozi ng'agamba nti Rita Nabukenya kuba kwebala mansonga ekitegeeza abantu bano babayina